Yo! This is from Patilla Red in the Danger Buterevu kufifijia kuwali hatenga ngamanti okola chama nyunyi dalo mulu njigowe na haje kumideko yonajo sinzi la jebali joto siza ko engalo holuna ku oluwalero atenga guatana wakuanga otuwe yunga konja kusabamu kwa nubelenga otuwe yunga ko akalero ngenda kagenda mpola nyoto sobulo kuwanga te tuka nyonyoka munange gwewe na ampuliriza tugenda kuwanga te tutandikila no kumukura manjidu wanga honarebo Ssegirinya yes walu wabu waka wabu furumye ngabula ganti vyebimu kubigambo biyayo gede esawe nuba holuna ku oluwalero ngeravu deo na gamba nti singa aba afiridde wano ajja kuba musanyufu olw'ensonga nti omukulembeze amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu oba President Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe nzo kuyita Bobi Wine asigadde ayimiridde naye mu mbeera yonna oba ambi etya oba nnungi etya asigadde akyayimiridde wamu naye ebyo bibadde bigambo bya Ssegirinya wabula ebigambo ebigenze mu maaso okuba ngaate bijja bannayuganda abamu mu mbeera ne bamugamba nti tutugamba kukufa kubanga ffe tukyakwetaaga togenda kufa ssaawa eno tukyakusabira olina okuterera Okwo nno hayongeddeko kubanga ategeza bannayuganda nti singa abateredde bulungi nga zenguru hajja kubanga ate ajja abanyumize oba abatottolere olugendo lw'Ekitalya Embeera yonna gye yasangayo emabega w'emitayimbwe eyo gwe gy'otasobola kulaba oba gy'otasobola kulaba agenda kubanga ate ajikunyumiza kubanga liyamalayo kiki yalabayo ebyo nabyo tujja kubanga ate tubirindiridde tungira kubanga ate tumuteeka mu ssaala olunaku olwaleero luno lwennyini omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu havuddeyo wali ku page ye ya Facebook nga n'abantu abalalalalawo nabo abafunye kubaka buno bavudde ne babiranga ate batotola abamu kwabo habali Mukomela kye baba nnyonnyodde ekiri Mukomela Ekitalya essaawa eno naye ngo kusingira ddala kigenda maaso kubanga ate kituukawo kubano abakwatibwa ennaku z'omwezi nga 3 December omwaka gwa 2022 akabinja akomukulu amanyiddwa nga Nubian Lee ba Eddie Mutwe akali ku Bobi Wine mu biseera bya campaign banyonnyodde embeera nga bagamba nti eri bweti Baga mancholina kulwalirwa kusano fena tulujukira bulungi aba Human Rights Committee bwe batyo bestula bwantogo ne bolekera mu Mukomela Ekitalya baberenga bachala ko Ekitalya balebe embeera nga bweyimiridde jukira nti nakunnyonyola ne kugamba nti omukulu Nubian Lee yaweebwa obukulu yaweba basibe banne obukulu eranga yabakulira mu Mukomela Ekitalya eranga yagena maso kubanga abakansolinga mu ngeri emu ba endalagata ko nokubagumya yaisawo ebibaluma ku mitima okubanga ate abitusa kwabo abaino okubanga ate babikolako yes abakulu bano aba Human Rights Committee webachala Mukomela kuluna kuororo kutano. Wabula nga tebannaba kuchala yo. Osiwe Mukomela ya dumira abasibe bagabanyizibwemu. Abasibe abasinga obungi batikibwa ne bajibwa Mukomela Ekitalya. Ne babake Mukomela ddala gye baba tuwala. Ne bakendeza omujjuzo Mukomela. Kiringa w'onoobeera nga gwe wake wonna kyolala oli mu kyafo. Naye n'ofuna omugenyi akubira akasimu nti munna yengenda kujja nkukyalireko kwolwo ne weegogola nga weteekerateekera omugenyi agende n'ekifaananyi nti bambi omukyala ono muyonjo. Bambi omwami ono muyonjo naye nga inakcho sense oli muchafu awedde emirimu chechali Mukomela Ekitalya bagena maso kubanga bakendeza kuchi kubasi kubasibe abamu ne babatwala Mukomela eddala yes banaba aba Human Rights Committee bagenda okutuuka munange nga abasibe batono ddala Mukomela erecha aba wekifaananyi nti Mukomela teri mujjuzo naye nga mazima matufu gali nti omujjuzo gubeera eri babogabubozi bakugamba nti we batuuka omukulu amanyiddwa nga Nubian Lee situka nga bwongwe nakugambye nti ye yakulira abasibe bwacho abiranga atandika okwanja ensonga zaabwe bonga abasibe zibakunganyiza baziisa mu Nubian Lee era bwatyo natandika okuzanjiza aba Human Rights Committee ezimu ku nsonga zo yagenda maso okubanga abanyonyola zenzembeera oba yes obulamu nga ebutambula mu Mukomela yabanyonyola nabagambe kizibu ekisoka kituyina wano mu Mukomela kye kizibu ky'amazzi amazzi matono ddala watali mazzi wabaawo obulwadde awo kitegeera ddala wabaawo obukyafu obukyafu buvaako obulwadde okwo nayongerako nabategeza nti eddagala Lyo likulya naku olw'ensonga nti oba oli alwadde ki oba alwadde ki alwadde kibumba alwadde nsiga alwadde omutwa alwadde omusujja mwenna mwenna obulwadde mba muyina mufuna empeke egi ebeera painikira gwe the moment wogambira nti kino kinnuma bakuwa empeke emu tebafaayo baki ekikuluma oba ki ekikuluma bakusimba empeke emu ebeera painikira ate yandiba panado obaolyawo ekiraga nti embeera y'obulamu mbi ddala ebyendya si birungi n'akamu n'akatono ddala ate nga n'ebyensula nabyo bibi ddala oluvannyuma lwa Nubian Lee okwanja ensonga zino zonna nga bwe zifaanana bwe ziti mu Mukomela eri aba Human Rights Committee kyagenda maaso okubanga ate kinyiiza osiwe Mukomela mbu bino bye nkugamba mbisoma wali ku peji yani y'omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine nga bwatyo bwategeza abantu nti obwo obubaka yabufunye okuva mu Mukomela okitegeera yes osiwe Mukomela ly'Ekitalya yanyiiga era olunaku olw'enkeera olw'omukaaga
mukaga obudde bwali buzibiridde webuti ne bajjako amasannyalaze bwe gavaako Nubian Lee yabuzibwawo n'atwalibwa banne bagenda okuddamu okutunula nga tebakyalaba ku munnaabwe nga tebamanyi na wajje bamutute era kigambibwa nti yamala ennaku bbiri nga taliiwo naye ng'ate okuddizibwa kwe kwava ku bano abaali basigadde emabega okwekolamu omulimu ne beegugungira mu kkomera ne baba ng'ate Nubian Lee bamukomyawo wabula ate mu kumukomyawo tebaamuleeta eno mu banne nga bulijjo bw'abadde nga bamutwala mu kawaade akalaba mu kaseera akalala era ng'eyo gye baamusibira baamutabula n'abasibe abalala abaakola emisango emiralala egitategereka okugeza ng'abakwasi b'abakazi abatemu n'ababbi eyo gye baamutabula era nga bakugamba nti bagenda mu maaso okumusibira wamu n'omukulu gwe bagamba nti oyo yagenda mu maaso okubanga ate atta abakazi oluvannyuma lw'okubanga abakozesa omukulu oyo ali awo bamwogeddeko awo erinnya lye ndyerabidde naye nga ke kaseera ke bagenda mu maaso okubanga ate basibiramu Nubian Lee tebaakomoko kwokka kw'ekyo kyokka ne bano bennyini akabinja akaali kasigadde emabega abaali beegattiranga awamu ne bakuba olwali ne bakolamuko ku jokes ne baseka ne banyumya ekiboozi ekibagumyagumya mu mbeera gye baali bayitamu munnange bagenda mu maaso okubanga babaawulamu era nga babalekanga babiri ababiri abo ne babaawulamu ate ne babateeka mu busenge obulala ne babatabula mu basibe bali abalala abaakola emisango emirala ku byalo ebirala oba okitegeera kye nkugamba mu kusooka baali babasibira wamu naye kati w'enjogera okuva Nubian Lee yayanja ensonga ezo baabatemeramu ddala tebakyasobola kwerabako wadde tebakyasobola kwogerezeganyako era nga bano bagamba nti n'okufuna ensimbi zaabwe ababa bakyalidde mu kkomera ze baba baleetedde lwafuuka lutalo oli okwaccessinga akawunti ye tekikyasoboka kirina kutwala nnaku 3-2 oli okusobola okuba ng'ate agifuna era nga n'emmere gye baba baleetedde ababa bakyalidde naye tebakyasobola kuba ng'ate bagifunira mu budde nga wekyali luli mu bufunze bagenda mu maaso okuba nga bababonereza olw'ebyo Nubian Lee yasituka n'aba ng'ate ayogerako mu kkomera wabula ng'ate bagamba nti wadde embeera eri bw'ekyo egenze mu maaso okubanga ate yakubabonereza babanafuyizza emibiri gyabwe ne babanafuya physically mu mubiri ne babatokyalinga ne psychologically naye bagamba nti ekyo tekibajjeeko mbeera eri yakuba nti munange bakyayimirira ku mazima era bakyali mu struggle emitima gyabwe gyo gyakola ki gyaguma dda gyakaluba bakkiriza nti olunaku lumu bajja kubanga ate bawangula eyemu ku mbeera eri Ekitalya essaawa eno ggwe mulungi ampuliriza bwe batyo bwe batambuza obulamu baba ulamu tebakyasobola kuba lwali era nga kati ebintu byakalubira ddala ngera womanyi omuntu ng'oyina ky'okoze ekimuswaza n'asalawo abere ng'ate akubonereza mu ngeri efaananako bw'etyo. Still about today omukulu ono mwenyini Robert Chagulanyi Center muhera agenze maso kubanga ate apostinga wali ku Facebook page na tutegeza nti agenze maso kubanga ate awandika ebbaluwa mu wiki eno nga etandika naberanga azuwereza abakulembeze abebibiina ebyenjawulo abagenda maso kubanga ate besimbawo ku ntebe kuvuganya ku ntebe eyobwa president bwa Uganda era nga gwabe yawandikidde kubaddeko omukulu amanyiddwa nga Patrick Oboy Amriat owa Forum for Democratic Change giyite FD yes oyomu kwabo byagenze maso okubanga ate awandikira okwo nno yagasseeko mukulu amanyiddwa nga Major General Mugisha Muntu oyo nno nga yowe ekibiina ekimanyiddwa nga Alliance for National Transformation giyite ANT nga naye yamuwandiikidde okwo yagasseeko omukulu amanyiddwa nga Honorable Norbert Mao owa DP giyite Democratic Party era nga naye yomu kwabo byeyawandiikidde ekigendererwa ky'okuwandikira abantu bano omukulu Bakyagulanyi Center mu agamba nti yabadde abayozaayoza okusimatuka akalulu kali ke baavamu olw'ensonga nti kaali kakutwala bulamu kakufaana kuwona naye agenda maaso okuba nti abayozaayoza era ne basigala nga bakyayimiridde mu mbeera efaananako bw'etyo okwo nno agasseeko n'ategeeza nti Still yawandise nga abategeeza nti ayagala abasisinkane omuku omu abagende mu maaso okubanga abakyalirako obanga ye ng'owekibiina kya NUP bongera okubanga ate bateesa ku ngeri y'embeera oba y'okuggyawo nakyemalira mu ggwanga to Uganda. So no, ebyo nabyo biri awo. Tugenda kubanga tuongera okubitegera nga mazo kubanga abakyaliranga bwagambye. Naye nyongera okutegeeza nti aba Jokam Logistics bebage na maso kubanga ate batekamu ensimbi namba ezozolengera wagula omu nsonda tewesikamu okubanga ate obakubako gwena ayagala okubanga osubula ebintu okuva mu ggwanga erya Dubai, Turkey, odiringira mu ngwe za abakyala za abaana za abaami beranga ate obakonako ojja kubanga ate obifuna mu bwangu ddala.
Mwana mlenzo yoguo lengera, irana yu musanzo yu social media, nga chigambi wanti agobu zale ye mgerwa, irango no muwagizi wachibina cha NUP, agambi po kumanti ya tome rahe motoka ya UPDF, iranga chigambi wanti motokeno ya muli nyaho ruva nyumaruwa kumusanga, mbu nga yamba de engoye eza people power, iranga ya menye kama guru nga buo lengera wo, chigambi wanti ono alimu njuye munde yu jasiriki deta inabu yambi wade wade na enge mbera jali muzi budala, amaguru baga menya menya nga bwogalengera awo embeera jalimu ya bulumi dala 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 okuddako ku side eno bo obwakabaka bwa Buganda buvuddewe butino beranga bwa government eri mbuyinza ennaku amakumi ana mutano zokka okubanga ate munange bavuddeyo ne bennyonnyolako ku nsonga egambibwe kuba nti bakola endagaano mwaka gwa 2013 mu ndagaano eyo ne babako ebintu bye bateekamu naye ngate eyo kati government eri mbuyinza essaawa eno teyagenda maso okubanga ate etuukiriza ebidi munda ganeyo. Chigambibwa nti ndaganeyo ya signingibwa wakati wakabaka wa Buganda wamu ne government eri mu buyinza. Eranga speaker wa Buganda omukulu amanyiddwa nga Christopher Bwanika yagenze maso kubanga ate ategeeza bino nti era natunyonyola natugamba nti ebimu kwebyo ebiri munda ganeyo chigambibwa nti government ya Uganda yalina okubanga esasula obusuulu ku eri obwakabaka bwa Buganda ku buli kizimbe ekya Buganda n'ettaka lya Buganda government ligena maso kubanga ate ekozesa naye nga government wenjogera tevuddeyo kubanga esasula sente ezo bategenze maso kubanga etuukiriza ebimu ku ebyo ebiri mu kalagaana ako so nno baba wadde naku amakumi ana mutano zokka singa ziba ziweddeyo bagenda kubanga ate baba kuba mu mbuga z'amateeka bongera okubanga ate banyonyoka ensonga zino. Ate yo mukuru amanyiddwa nga Yoweri Kaguta Museveni yavuddeyo bwati onako regulo na wano omukyala amanyiddwa nga Aida Nantaba bwe yali nti ng'akyali mbuyinza yali mukyala wa tabu nnyo okukamala yali w'amaanyi ng'era ebintu bye abikolera ddala ddala bulungi naye Nantaba yasukkuluma okwagala okumuwaaniriza nti yayagala nnyo bampaana era nga bye bimu ku ebyo byamujja ku mulamwa bwati bwe yagenze maaso okubanga ate ategeeza kwegamba yagenze maaso n'amuwanika ate mu ddakiika yemu n'amala n'amukuba ennume y'ekigwa. Ebyo byebimu ku ebyo byagenze maso kubanga ate bitambula eruyi eyo. Naye nga mmaliriza amawulire gaffe ngenda gamaliriza n'omukulu eyaliko omwogezi wa Uganda ame amanyiddwa nga Shaban era ng'ono yafa tumujjukira bulungi nnyo bwe batyo ne bamuziika bamuziika n'emmundu ye. Naye nga wenjogera kigambibwa nti enkuba olwafudde embyemu katono we kati emmundu n'emwegaana yo nedda ku ngulu n'eziikukayo ekireetedde abangi okugamba nti olabe emmundu ettaka lyajeeganye naye linaatera okuba nga terikola ki limwegaana bwetyo yavuddeyo ne nga edda kunguru. Ago gensobodde okubanga ate nkuleeterayo olunaku olwalero atakumira mpero no abankumira naye nga teweerabira nti abakulu bano aba logistics be bagenze maso okubanga ate batuteekamu ensimbi. Abachala n'abami aba Jokam Logistics and Tours International bachi kukole day hanti bano bakutusako emigugu gyo okuva mu gwanga eria Taki okutuukira ddala wano mu gwanga eria Uganda oli musubuzo diringira mu ngoye z'abachala z'abami oba z'abaana omuli ensawo engato abaya ne shalia suti sati t-shirts wamu n'enkofira babikutusako ku bei ensamusamu ate mu budde bakubire ku namba za simu plus 0535 5 3 8 mukaga ana munana oba plus 2 5 mukaga 0 8 2 2 2 basange ku office zabwe ezisangibwa wali mu kibuga Kampala ku New Taxi Park Building room number 6 8 9 na Mirembe Road beba Jokam Logistics and Tours International okukuonya abafere.